Semwanga ndabika sinnakutegeera. Wali omanyi ogenda kufiira wano. Ne kuponyaponya kubamponyaponya. Ne luzibu ebingi. Ngende kufiira awalala. Ekyo ndabanga si kituufu. Kubanga Semwanga wangamba omaze wano ebbanga lyenkana ki? Lya myaka 42. Myaka 42 ng'okolera wano. Kandi wano najja nyine emyaka 18. Mwena mwansingaanako. Kati ku myaka 42 owulira oyagala ogende olekulire ngenda walala. Ogende walala. Ogende ng'okiise ensingo ng'olaba kijja. Olaba nga kijja. Mukama wange bali kukira. Oli muntu wa kisa nnyo. Era oli muntu mulamu. Oli muntu bakutunuulira tasuubira nti osobola okuvamu ebigambo by'oyogera. Ebigambo bwe bikwata mpola otegeera omanyi omuntu. Naye omusajja kiviiri ky'ekizibu kya woteri eno. Kiviiri mubi. Kiviiri alina omutima omubi. Tayagaliza. Takimanyi nti omuntu abeera awo nti alumwa. Tekirowooza nga kuti omuntu abeera awo alina ebizibu ebimuluma naye. Ne bw'omunyonyola etafaayo. Abeera mu ssanyu. Alowooza nti essanyu lyalina ffe tetuba na nnaku. Buli wamulwa ekizibu ekyo takimanyi. Olya bulungi. Kakati namugambye kwati kale kangende. Yangambye ekimu titambula kola kigenda. Naye nga gyansiirikiza okugenda ewaffe alina gw'amanyiiyo. Eriyo ewaffe amanyiiyo ebiriyo. Gwe bayita kiviiri. Obyogedde mbiwulidde. Naye togenda. Togenda sigalawo. Sigalawo? Ebizibu byo ngenda bigonjoola. Neeyanza nnyo neeyanza nnyo. Webale nnyo webale. Ezo bwe ziba nga z'ensonga ezikutwala ngenda zigonjoola. Naye sooka ombuulire. Kati ye yabadde akugobye oba gwe wayagadde okwabulira? Nzine badde nsazeewo ndekulire ngende nga mpime kiviiri be namugamba okulekulira anaakwatibwa kafansoni kugira emyaka gye nnyina ntansindiikirize ku ntwala yaŋŋambye mugambye tambula genda. Kakati omulundi omulala tokolanga nsobi bwetyo okitegedde. Ezo ensobi tebazikola. Linda bakugobe olyoke obeeremu n'embeera eyo. Naye bw'obanga weegoba bwegobi ku mulimu emirimu tegikyalabika. Kakati ndowooza ku myaka gyo gw'okugamba nti ogenda okunoonya omulimu ewalala ogenda kugjawa emyaka gyo ani agenda okukuwa okitegeera. Kakati ojja kugamba omuntu nga kiviiri ekintu nti weegobye ng'ayina bingi ebimutudde ku mutwe. Tajja kulowoozaako era ajja kugamba bugambi genda batulaga. Ate okolawo okiwa ye tebimukwatako. Okitegedde. So eyo ensobi togiddangamu. Mukama wange okitegedde. Ensobi eyo sigenda kugiddamu era sigenda kugiddiramu ddala. Kubanga ojja n'okema omuntu nga bw'ogambye nga tambula kuna kigenda. Mukagamba nabadde ng'ono agamba nti malako ennyama ompe nikajwali bw'omuwaleke bw'omwereka ennyama tekikola ki tajirya. Ddayo ku mirimu okole. Ekyo ekyokwegoba tekirabika bulungi. Kale ogira owangaala. Kale genda okola emirimu. Kale naye sigenda kukiddamu. Kale awo omusajja ono. Neka nawe twala. Njagasaaki. Wagaza kyo kibaye njagasaaki. Bategeeza ki? Okutegeeza yakulwana. Oyega kulwana. Osokulwana nange. Tukuyagala kulwana. Jamu mu bya mirembe. Njagasaaki. Oyega. Senda kiko. Okisaako kunyiza. Kiviiri bwe kiba kyekyo. Twekube. Tukole ki? Twekube. Twekube sese munyamusu. Tukole ki? Tukole ki ng'omanyi tukole kikuba. Naye nga ogenda kufa. Onyambulira ki? Nze nakwambaza. Nze kandi weyamu. Olwali. Totawana. Jakuwana ekiviiri kiki olagawa. Olagawa. Ngenda tomera ekisenge kino Kitomere. ngenda kitomera. Sadala. Tokaka. Kakati Tokaka. osazeewo kukolesa Nkyakukuba. Tofaayo. Kankuwe kino. Naye nga manyi nti weefudde Katonda awa ate najjaku. Katonda Allah yatuwa ate era yatujjaku. Kati basi Jamu. sifudde. Jamu. Nkukoyi. Sedenya nkukoyi. Olaga wa.
Kankuleke. Jam question. Mu mirembe. Si mirembe. Si bijja mu mirembe. Gabe jam. Dino si mirembe. Nando osobola kukwala simbi buli omu awaana sadala. Sanalenga wateka muki. Masera teka mu kutola chama. Sifudeyo. Stevansi. Sifudeyo. Naye kiddako kyonna. Kiki. Tewejjusa. Kyoli kijja ku. Kubanga tomanyi gye nava. Omanyi gye nava nze? Zomanyi gye nava. Zomanyi gye nava. Kati basi. Kati katuleppuke. Kiki ekiri. Naye nga nze nkubuuza. Onnyambula. Kyokoze okimanyi? Kyokoze okimanyi? Nkimanyi. Okimanyi? Kimanyi. Manyi kyenkoze era kyenkola kitegeera bulungi. Basi. Ate sadala wuliriza. Siwuliriza. Sikyawulira. Lekera butamba kiki. Siwulira oyogera sibiwulira. Nze nkubuulira. Nkuwoniza okusi. Totabwana kumponinga kubeera sibiwulira. Siwulira, siraba, sissa, soogera. Yagana empale ekukwatirwa avaka. Inayo gitemu. Ate munaye nkukolere. Jamu. Yagana empale ekukwatirwa. Jamu munaye. Ate kwe kunaye. Nseka jamu bantu. Nseka yambula bantu. Ngenda kukola bwerere. Ngenda kugetinga ndi buswa. Kawe nazaali. Bagala okulaba mwerolere. Mujje ku geti ya Landista mwerolere. Kyabulamba sina nga ndi buswa. Ngoto gatyabula kuwamanya. Yiyo. Ulisa sadala ulisa. Ayiyo. Ulisa ebigambo bya. Ulisa nekinti. Ati yiyo mpule. Eto nakola tutya. Kakanya. Nafudde. Ogenda kuyuza empale. Ogenda giyuza. Neko ogiyuza ogenda kukisasula. Kiri kyanyimbalo kiri mu kakadde plus. Uyo. Nolinga mayiti. Sadala tontawanya. Ongalubisa. Nakanyala. Allah jali. Tali yanguzi liso dene rugaba mikisi. Kani. TV kukolimit. Sadala. Bula olimbuzi bingi. Olimbirowooza bingi. Kifiri bino byakola. Bituwongerako ki era bitutwala wa? Tunula. Nali mu toilet. Ndinkola. Nanzijayo. Nampa bwakitunzi. Bisine na kuba ndala kupanga ddene n'abunzijako. Kati wuno laba gyendi ndimbwawe. Kakitaddala kiki kyapa. Tunula. Yakakuwa ekyambalo. Dakiika 2 akikugjeeko. Niddaddala afaati. Ozolooza binnumye. Tebinnumye muyadde. Yadde nabo. Era nze ndaba mulabe. Munyamba akole byayagala. Naye enkulayirira obunene bwa Mongo. Munyizimu. Ekyambalo ekyo tagenda kukifunamu mirembe. Ye nga bw'alowooza. Tagenda kukifunamu mirembe. Omanyi edduwa y'omuntu alyaza amaanyiziddwa terina teriwa gigiri kikwata. Era yeeyitawo butereevu. N'ayanukulirawo. Mungu n'amukuba ppala. Ajja gimu. Kubanga ndyaza amaanyiza. Haki yange agikutte. Gwa alowooza nti ndo sente z'ogenda okufuna zagenda okufuna. Lwaki mu bantu mubaamu omuntu nga munaye ekyo ekikula ki? Nga ye wafutwa wange ayagaliza buli kyalaba mu luvu
buli kyalaba bwati omuntu ng'akirina alaba ye alibadde ali nakyo kati kikimutta ekyo buli kimu alabye ddala ng'omuyiseeko ne bw'aba ali mu mmotoka n'akulaba ng'ovuga akagaali era awulire fuwogera bwoti obusomanuka kakati alaba nga balandiroodi ng'oli mupangisaawe ye landiroodi ninga awulire ennugu n'ogula okuguza omufaliso omupya nakulaba ng'oguyingiza mu kazigo ko omufaliso naye nga takubanja naye nga tuyagala kufula wansi n'oguza omufaliso omupya siika ku nnyama oba enkoko awulire mulinga fa osikutiko takubanja naye nga sente ozimuwa oyo ekibiiri kyekigula ki nakugamba nti ku nnyumba ze towasiza toleetako mukazi kale kati mukazi omuleese nti ye naye tozaala kati omukazi mulina mbeera naye baga nti buganda kutiko tuzaale nikano yega nti mugende mu nsi muzaale mwale kubanga nze mmanyi edduwa talina zange zokka bikolimo ebibawozambu ebikolimo by'enkoko tebitta kamunye naye weebuuze ku nkoko naye kamunye kyekisinga obungi kitegeeza ebikolimo by'enkoko bitta kamunye ntono ziffa kolima nga bwenkolima oteekamu erinnya lye kibiiri kulaba webale okujja woteri nyingi naye gwe n'osalawo noga nti kaŋŋende Grand Star Hotel. You have a best service. Kale sebo naye nammwe mwebale kuba na kifo kirungi. Ekifo kirungi nyine bakama baffe bebakibebakolwaki bebasinga okuba nti bafaayo. Tulina mukama waffe owa waggulu w'okuntikko bamuyita Chris, omulala bamuyita Kiviiri. Bamuyita Kiviiri naye maama ayina olugezigezi lungi nnyo nnyo ekitaganda naye ebintu yabikola bulungi. Kozi ogambye ku Chris ne Kiviiri ani nannyini hotel. Omanyi ebisenge bino biraba birina amalo naye njagala bino webiwulirize olya bulungi bino mbyogera mpola saagala bampulire ku bombi kikwewuunyisa tekuli nannyini wooteeri bonna bakozi bukozi nannyini wooteeri bw'abeera bweyo gyabeera eyo naye bayina obuyinza bungi nnyo n'okugoba bakola ki bagoba okola akantu katono nnyo beekati bagatambula genda nviira kati nkwebuuza ddala kiki waaba obusibaabuze nkubuulira. Kozi ogambye omugagga abeera nannyini hoteri abeera bweru. Abeera bweru gyabeera naye munawuliddeko mbu bwe yabagamba okutwongeza omusaala naye Kiviiri akyakalwa akyatulemesezza manyi abasajja abo babbi babba buli kamu konna kaasiŋŋaanye si balungi kikulima si balungi. You're welcome, madam. How can I help you? Njagala cocktail juice, Okay. chips and chicken. Ngaaliko ice oba nga tekuli mu juice? Kuliko ice. Muwala ufaaki n'ensi kikikutta kikimunoonyaako lwaki munfuukira ekizibu ndi ne kasitoma wange munnyonnyola bwe kimu kino ekigenda okutambula kati gwovaero gy'osunkunya olutwe kati kyogamba nze ndi wano ndikisiikirize
oba siteke bora baabo jala nkubuulire bora baabo bannimirira buli kasoma gwenkolako era bajja ne banyingirira lwaki munnimira gwolaba walaba bampa omuli wano eno nesookera mu toyireti nenvaayo ne bankuza era ne bannemesa ne banjjako bwakitunzi ne kati nzira okuweereza emmere era bannimirira mufa kiki ekibatta mundeke nkole munalabirira abaana bange tolina famire babi ono muleka nsaavinge watwadde tukyalina akabooza tekabadde kankutta omubabiro kozi ogambye ku kiviri ne Chris ani mubbye nnyo dinda kamala okuvaawo ako kezigezi Muzeeyi ogambye nti ngende agenda ogambye anti gira nja mukola kugenda okay no problem genda kalabe okulaba kona katambula kemasaga ngegongole esiba akawero njala nkubuulira abo abaana abawala abo balowooza oba kiki oba buli gwobeera ngaontudde naye balowooza ndowooza oba ndowooza nkukwana ngeri genda bika obulungi omanyi musajja mulungi nnyo kati balowooza baagala kunnemesa naye bambaswadde naye kirala kiki bwe tutwogerako mukama waffe tulina oyo gwegamba ekiviiri ku kiviri ne Chris ani asinga obubbi kiviiri ono ye muzibu buli kamu konna ayagala akayingirimu buli kamu konna ayagala akakole bw'alaba ng'okoze kino ayagala yenyira kintu ekiteredde kugamba yeefuula omuntu okweteeka awalaba naye oli Chris okwatambula musajja mukkakkamu mwetoowaze naye kiviiri nokoza akantu katono tambula genda vira genda oyagala kiwaneeno ye ngwe wajja otya waneeno ye ng'okaddiye ye ng'ofaanana bubi olidde si byangu woteri yaffe yawaneeno naye ekirungi kyayo ekimu kyonna ekikuwa bulungi nga bekizze kati ndoza ngende nkuleetera kweyagala kodda akantu ogambye kajuisi togenda lwaki kozi ogambye kiri Chris kyekibbi kolisi yafuna ekyana ekiwala kyebika bulungi naye ekyana ekiwala kiyaayi kiyaayi ate kiviri ono kiviri muveeko kyaleeta wana akalenzi akenviiri mukinyiza Chris ukiwulidde nedda togenda manyi batugaana okubeera nyini bakasitoma okulwawo bamala okumugira oti ngaekintu kitambula nkomawo gwe Harriet sagala muddemu kunzanyirako sagala muddemu kunnesesezaako nikiki kyenkoze ebyo ebizanyuza bye mwamanyiza okubanga muzanya nekyo kisadala ekyo kikwana obuzibu bwoki kiki ekikutawaanya mwamubeera mu bukabuka ne sadala aliwa wano kati alowooza buli omu alina okumubuukirako naye nze Florence I'm not here to make friends njagala okuliriza bulungi Harriet naye kantu ggwe I know my job sagala byakunzanyirako sagala nsikako atya ssente kati nze sadala sirina kutegera nze sadala no mwamumanyiza ajja nabukabuka nawe ne musirika amanyo ne mwegobagoba nalowooza ati nange agenda bintikkirako nze siryagala kale imagine kale yankyasanga atya nga ndikwegoba ne sadala olwo male mugambe kintu kyo welcome service with a difference ngambe mugamba nti Florence bakunyiriza mu kkuba eri ojja ogwira ku nze ddala obuzibu bwoki bakuseeredde mu katale kati ate oyombesa kkubo ofa ki nange njagala mwena mukitegeere nti the results of what you're doing ffe baani igwe mikono gye sadala nze ndi mukwano gwe nze when I know my job I know what I came to do I'm not here for partnerships and intimacy relationships nga gwe bye mweyagaza ne sadala wangi yes ogenda kunkola ki please sadala waba mukwano gwo mugambe yandibadde za ssente zange nga sinnaba kutabuka kubanga kiviiri naye ajja kwebuuza Florence yanajja kwata kyanziro kyengenda okukola sadala ngenda mukuba bwe mumulaba ng'ayina ebiwu Florence olumu onsobera Florence gwogenda kuba sadala ngenda mukuba I don't care oba ina batuno oba ina mundu oba ina kasale oba ina jambi amateto oba ina ki sibitidde weyita ki nothing I'm just a waitress on my job nyina okuzayo ssente z'abaana oyiseewo kuki Florence oyiseewo warning yange gitwale seriously ebyo bizanyuzanyo bye mukola ne sadala bikome ku ggwe naye nze mu byenzijemu like kati simanyi I don't understand
Sadala mu bantu bonna, he looked around najja is kyengenda okola Sadala gy'olaga naawe ate lugesa